Oli ku TV, buli muntu akuwulira, abantu basobole okumanya Mese avudde atya mulamu bw'ensi eno, kivudde ku ki? Mese avudde ku mulimu nga mulamu, n'atuula naye n'akubamu ne kulwali naga akangende neebake. Bw'agenza okwebaka ne batuyita ne banaye mujje munnammwe wuuno akola ki? Assa bubi. Mu kujja okumutuukako kwe kutumya ambulensi ejje emutwale. Ambulensi n'emutwala mu ddakiika 20 ne batukubira nti munnammwe afudde. Ebweru abadde amazeeyo bbanga ki okuva lwe yajja? Myaka ndowooza 2. Emyaka gibadde giweze 2. Gibadde giweze. Afudde essaawa mmeka? Essaawa nga kati ssaawa nga 2 emabega, ssaawa nga 3 emabega. Kakati mwenga mubadde okumpi, ebweru abaddeyo yekka oba abadde ne famire ye yagireetanga eri eyo? Abadde akyali yekka. Tubadde tuli naye wano nga tukuba olwali lwaffe nga bw'obimanyi Ugandan community, tukwatagana mikwano gyaffe twekyalira ne tunyumyamu. Omusajja waffe bw'atyo n'atugendako. Nteekateeka ki ze waategedde ku bali e Bulaaya ababadde bawangaala naye kye bapulaninga? Essaawa zino engeri ekiri nti kyakabaawo, tetulina nteekateeka ya muggundu gye twafunyeewo. Tugenda kutuula tuteese tulabe we tutetenkanya, naye ng'essaawa zino tukyali mu kiyongobero, buli muntu akyekanze kuba nti munnaffe atuvuddeko. Mbadde njogerako wano n'Amooti omubalanguzi. Yes, sir. Omanyi alina show enkya. Yes, sir. Myaka 25. Namukubidde nako mubikire nga ya namukubidde nako mubikire muganda we nga yakakutuka bw'ati. Unfortunately simu tagikutte, naye musabira kimu okumugumya n'abantu kusiga bamuwagire omusajja oyo. Beera kati ate gy'alimu mbi nnyo, toyinza kubanga obadde ne pade ate n'ofiirwa ne Messi omulundi gwe gumu nga kiba kirala nnyo. Asaana kuwagira, asaana kusaasirwa nnyo. Kubanga wenjogeddeko naye ambuuzizza nkole ntya, sibitegeera. Kati mwe mubadde muteesa nkole ntya, koze kankibuuze gwe abadde awangala. Akole kubanga ekisinga okwetaagisa essaawa zino gye tulimu, tujja kwetaagayoko ku buyambi obumu obw'abaana olw'oluyimba nga bw'obimanyi, ate nga byetaaga ssente. Tonaweza kimugamba kintu kirala kyonna kyonna, akole naye agume. Mukama yamutuwa nga mulungi, naye alina ensonga lwaki amutuggyeko. Yes, sir. Weebale nnyo mwami Sekamatte. Kale ssebo. Tujja kuba Kitalo nnyo, kitalo ddala. Otubuulire Kale ebisingako tujja awo. Amawulire aganaddako. Kale ssebo. Yes, ssebo. Ono Viola akola ne Spark TV. Yes, ssebo, tuwuliddeko ku mawulire g'omukulu Mese Bontwe nga tubiggye ku Facebook account yo. Yes, nnyabo. Mese amannya ge amatuufu ye Nicholas Mpiirwe. Atufuddeko, it's now like 2 hours ago. Abadde mulamu nga talina wamuluma, avudde ku mulimu n'akomawo awaka n'atuula n'amala okulya n'agamba kangende neebakemu nkooye. 5 minutes later someone calls us, banne mujje munnammwe afa. Okumutuukako nga yeesika, ntuyita ambulance ne bajja ne bamukolako okumutwala mu ddwaliro. 20 minutes later ne bamupronouncing dead. Tukyali shocked kuba of course teri yetegekera kufa era tamanyi, ate nga talinaako yadde kintu kibadde kimuluma. Omwami ono embeera zonna zonna bwe mubadde naye emyezi emabegako, yali abagambyeko oba mutwe gumuluma oba mu kifuba oba awantu wonna? Eddwaliro lyo It's ligamba been normal. Gye tulinze medical report, bagifulumya luvannyuma, tebagifulumizaawo. Ononsinga okubuuza kino kubanga mukyali shocked, temunnamanya ki kiddako, naye programu eyinza kubeera etya? Tujja gicommunicatinga, that's all I can say as of now. We are tukyali shocked nga nawe bw'obimanyi. Naye ng'afiiridde Phoenix, Arizona, United States of America. Hello? Yes, ssebo. Ono Viola akola ne Spark TV. Ye nnyabo. Yes, ssebo, tuwuliddeko ku mawulire g'omukulu Mese Bontwe nga tubiggye ku Facebook account yo. Yes, nnyabo. Mese amannya ge amatuufu ye Nicholas Mpiirwe. Atufuddeko, it's now like 2 hours ago. Abadde mulamu nga talina wamuluma, avudde ku mulimu n'akomawo awaka n'atuula. N'amala okulya naga, "Kangende neebakemu, nkooye." 5 minutes later someone calls us, "Banne, mujje, munnammwe afa." Okumutuukako nga yeesika, ntuyita ambulance ne bajja ne bamukolako okumutwala mu ddwaliro. 20 minutes later ne bamupronouncing dead. Tukyali shocked kuba of course teri yetegekera kufa era tamanyi, naye nga talinaako yadde kintu kibadde kimuluma. Ah, omwami ono embeera zonna zonna bwe mubadde naye emyezi emabegako, yali abagambeko oba mutwe gumuluma oba mu kifuba oba awantu wonna? Eddwaliro lyo It's ligamba been normal. Gye tulinze medical report, bagifulumya luvannyuma, tebagifulumizaawo. Ah, onoosonga okubuuza kino kubanga mukyali shocked, temunnamanya ki kiddako, naye programu eyinza kubeera etya? Tujja gicommunicatinga. That's all I can say as of now. We are tukyali shocked nga nawe bw'obimanyi. Naye ng'afiiridde Phoenix, Arizona, United States of America.